Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Nakuteba y'omu. Katono nnyo okujjukizaako we twafundikirira ekitundu kyaffe ekyayita. Nali mmaze okubeera nga nsindikibwa mu kkomera, naye ebyo byonna nga bikyali awo, ekyasingira ddala okunkuba enkukwe kye kibonerezo eky'emyaka 10 eddambirira muwanyiri yali ansalidde era nga tekyewuunyisa nze nzekka wabula n'abakungu abaali mu lukiiko. Nakimanya oluvannyuma nnyo nti ensibuko ya bino byonna n'ogubonerezo ogunene ogwo ogwali gumendeguluddwako gwali gusibukira ddala ku kubeera nti Muwanyi yali amaze okuvumbula ekyama kyaffe nti Nyeenya teyali mwannyinaze wabula yali mukwano gwange. Okuba wagattako okubeera nti omuntu nnamwandu gwe yali asunuddeko ku kyama kyaffe yagenda n'antemerera nti nayina olukwe lw'okutta Muwanyi n'eddiza Nyeenya nga tewali aŋŋambako, munnange ne gubula asala era bwentyo ne mbeera nga nasindikibwa mu kabula muliro. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula Njulirira okufa. Nga mpeseza omwaka gumu mu kabula muliro, Muwanyi n'atandika okundaga nga bwe yandika eddibu. Okusooka nali wa ddembe nnyo mu kkomera anti emisana natambulanga mu basibe bannange nga twejjukanya ku nnaku yaffe. Abasirikale abasinga banjagala nnyo olw'okwogera kwange, bo kwe baagamba mbu kwalinga kulungi. Naye oluvannyuma nagenda okulaba ng'abasirikale bakyusibwa, olwo nga nkuumibwa balala. Muwanyi yanneegezaamu emirundi mingi okunzita ng'ayita mu basirikale be, naye Katonda wange n'amponya. Omulundi ogwasooka yalagira omusirikale eyali ankuuma anfukeko amafuta ekiro nga neebase ankumeko omuliro nsirike. Naye ku olwo lwe nayuwa amazzi ku buliri bwange nga sigenderedde ne butotobala bwonna. Saalina waakwegeka luba, bwe ntyo ninsula nga ntudde okukeesa obudde. Omusirikale yajja mu kasenge kange enfunda nnya nga nsanga ntudde butuuzi ku mabbali g'obuliri bwange. Naye ku mulundi ogwasembayo bwe yajja n'amboggolera nti, "Musajja gwe teweebaka, bululenzijo wano nsanga otunula, ye lwaki toli mu buliri bwo?" Nze kwe kumutegeeza nga bwe butotobadde. Awo ne yeesooza nnyo n'aŋŋamba nti, "Olulala ogenda kubwebakamu nga bubisi, togenda kukkirizibwa okutunula kukeesa budde. Olowooza ki? Wayagala kubomba?" Nze saddamu nga nsigala mu kafo kange nga mmoga. Naye enkeera nga tugenze okukola, nagenda okuwulira nga basibe bannange banyumya nti, "Omusirikale oyo bakira eyeekandaggira wano eggulo, gwe yasuuliridde tayinza kuba mulamu, kubanga alina ebikolwa eby'obukambwe byakola abasibe abamu ababa bamulagiddwa." Nze saanyega, kyokka ne mmanya nga ddala yali ajjiridde ku nzita. Okuwona kwange tekulina kye kwasanyusaamu Muwanyi n'akatono. Era bw'atyo n'alagira abasirikale abalala okumbonyaabonya ennyo nti era oba nga kyali kisoboka banzitire mu kkomera ng'ekiseera kyange eky'okuteebwa tekinnatuuka. Singa abasirikale baalina obuyinza obukuba buli musibe nga bo bwe baayagalanga, munaku emiggo gyandinzitidde mu kkomera. Naye kubanga tebalina buyinza obwo, baasala amagezi mangi okumbonyaabonya nga Muwanyi bwe yabalagiranga. Lumu nga tugenze okunywa ebikopo bya kaamulali waffe, musibe munnange n'ansindika ng'agenderedde n'enjiri omusibe eyandi mu maaso kaamulali mu mutwe. "Mukama wange, abasibe kye bankola mu kaseera akatono ako tekirojjeka. Basibe bannange bangwako ne banjira kaamulali ne bankuba n'ebikonde ebitagambibwa. Namala ebbanga ddene nga siraba bulungi. Olulala twali tugabana emmere akawungeezi, musibe munnange n'antega essowaani ye ey'emmere emabega wange. Bwe nazza bwe nti ekigere emabega ne njiri nnyamu. Ssebo, kye bankola ndirwawo nga nkyakirojja." Nali neewuunya nnyo okulaba nga basibe bannange bwe twanyumyanga banneefuukira. Kazzi ng'abamu ku bo baayisibwangamu enkwe ng'abasirikale babagulirira bankube mbu bo babakendereza ku bibonerezo byabwe. Olw'okubonaabona okungi kwe nabonaabonera mu kkomera,
najulirira okufa. Naliisibwa ebitaliika, nasula n'ensiiba enjala. Nasula ku lwazi olwereere ddala luti olunnyogo gaba ennyogo nnyogo. N'empumizibwa agakonda awatali nsonga. Waliwo omulundi gwe nakomera ddala ku mugo gw'entaana, muwanyi lwe yali amaze emmere y'ekkomera nga n'ekiseera kyange tekinnaggwaayo. Oluku olwansalirwa lwali lwa kunfukako lwejje lw'amazzi nfe nga neeyobudde ng'omusota. Engeri Katonda gye yambikako obusubi saagimanya. Obudde bwali buwungeera buti omusirikale yali mu luwalo olw'okutukuuma mu bbanga eryo najja ntegeeza nga bwe nali nkyusibwa okuva mu kasenge ke nali nsulamu okugenda mu kalala. Olwamala okulya ekyeggulo ng'omusirikale ankulubya nga nnyingiza mu kasenge akafunda ennyo nga nsibira namu. Nakitegeera ng'omusirikale oyo yagenderera kwongera kundabya nnaku kubanga akasenge mwe yandeka mwannemu okwebaka anti nga sirina we nnyinza kulannamira. Naye omusajja oyo mwebaza kuba yalokola obulamu bwange. Entegeka ey'okunzita yali ewedde misana era yo omukulu w'ekkomera yali amaze okulagirira omusirikale ataali wa bulijjo akasenge mwe nnali nsula. Mbu obudde bwe baazibirira ddala omusirikale oli n'ayingira mu kasenge akaali akange. Olwo n'alyoka abunduggulira omusajja gwe baali bazizzaamu amazzi n'afiirawo. Omusajja oli yatusaaliza nnyo kubanga yali waakisa ekitagambika. Naye ekyasinga okutuluma kwe kulaba ng'omusajja eyali amaze emyaka 17 mu kkomera afa ng'asigazzaayo ennaku 7 ziti okuteebwa. Okufa kw'omusajja oli kwammalamu nnyo amaanyi kubanga namanyira ddala nti yafiira bwereere nze gwe baali bajjiridde okutta. Ekikanga bw'ekyo nga kimaze okubaawo neebuuza ekikulu kye nnali nninda ku nsi nga sikiraba okuggyako mpozi okubonaabona n'okufiira mu kkomera. Bwe ntyo ku lunaku lwesikyajjukira twali tugenze okulima eyo mu nsuku ne nebba ku bannange n'enserengeta olusuku gye lwali lukoma. Nga mmaze okusiba ebyayi byange ebigumu ku muti ŋŋenda okwetuga gye nakuba amaaso nga ku musota. Mukama wange ensisi n'okuti ebyankwata tebirojjeka. Ku muti nnavaako olutale luno ebyayi naleka bireebeeta ne nziruka ate mponya obulamu bwange. Ampuliriza omulungi. Bwe tutyo ne tubeera nga tufundikidde essuula yaffe ey'omusanvu. Nzikiriza tujja kusimbuliza mu ssuula ey'omunaana twongere okumanya biki ebyaddirira. N'omutwe ogugamba muwaanyi amire empagama akume atakumira mpeera.